Bobele nyo kubanga mtu gubelela Ugandan lifestyle kutuli Byansi Reloaded abera guse nga bulijjo okubanga kutusi wakoba nafe abo aba Ugandan lifestyle as usual. Nzibu waswa Emmanuel kubanga obitusivinga kakati kali katumutandike okubuza tekujja kubayo nimwe namba la msiza mbatumideko mwina injeno mboli wona woli ngogobelela ebintu ku Ugandan lifestyle okulo omulimu gw'amaanyi ndala Byansi Reloaded. Jaga tuondekele tulabe muwike ndieno kuru mkaga olosa wazi mzuzi tulimu komple ni yafe kuru ni mfudewa ni uke mlugu nyayo kuli tula tuondekele uliota tende ema ula mbuka mbukti ula msibulu nji jebali kale na wejebaliko sibulu nji era ngenzo kuyitanga mbutufu siri bulungi. Kicha nyeje chikusiwo chiku stressing kutuka kwa echo babo za tuli bulungi. Ndio kando kuno nya kwaliteliti. Mm. Era kitegeza wen kutumide bwenti. Oje mbutufu nene mbera je mpitamo ema. Ngosanga we nabi kunyimiza kale nawe welako. Nimi yakobye naso bala bitegeye. Kuno sobola. Ii, kuwezo kubanga ine bizibunga byansi. Byansi bidi. Nga ndi mu Uganda yo kenda la sigenda ngayo. Kali kakati tewali muzimu wecha. Mm-hmm. Jagala uluvide kumtona. Eme chiku yisiza. Na njagala umpabuli. Ocho. Umpe kumagezi. Kubanga mubutufu. Ndabi dadaranga. Abasaji anga abasaji omutufu kwenjagala. Kwenjagala uubula mbu anga chambuze. Kuge mazima. Mbunoga uubula mbu unosikaza. Mm-mm, cheta guwa mtu nga asobolo kubelela o, nga manyo mkazi chechi, nga asobolo kukuatanga buoma nyinti umkazi wa mkwata webati. Mm. Okusinga anga wa nabasaji ya bayaye, ema nza basaji ya wangu tudemitima. Na ye, kuhiso mpe kumagezi mnange. Ati njaka na mbuli yo mkwanu kubanga. Mm. Aba kurude baka kati wada. Goto baku tutemi. Sibis, nda sina buzivu. Ah kazi nga mwagala nyo kwe wole. Kitufu. Ola bebisale bisinga eh. Fava kazi tu agalo kwe nungi ya jemuli. Ochitegeira. Nezia ne kugamba umusajia kwe nina abade wati ne wati. Kwe gamba ye ne muvu mirira eh. Mm-hmm. Na ye atenze ngaze. Nesiga manti. Nze ndi mubi. Ochitegeira. Na ye atenze ngaze. Nange nesija yochi. Kitufu te wali atukiride. Nange siga manti ntukiride. Ano mm. Radio. Ema nasoka nengola ko ka mobile money. Ngankola mobile money. Nayo kusinzira ngo bulamu bwatambula nga chali ku mobile money. Bwali bulungi. Kubanga nafuna nga sente nga abasajja bampa sente. Nga zisingane zenkola ku mobile money. Nga bampa nga olusi nsobola nze nokola emitwalo ensanvu. Omwezi. Mm-mm. Mwezi nawe mnene. Mpulira. Nga justi bantu bampa sente olina kubira kino nga abasajja mbalina kala abenja ulo. Nga bakwe bazaki. Nga bane bazaki. Mm. Osobola okunzanga nga nkola nontera kwa ya time wa mtwalo. Ngoluso negula mbere boyfriend wo ba ngo yagala nga bomanya abasajja obo yagala nkwagala kitegeera. Yagala bela mukazi wabwe. Aha. Bwishito bwichiri. Nae kati atenga umanyi inakuwana lero uji oyunabi vako. Ogeno ukulaba umusisika eri yo chitegira. Olusi tomufuni debu denga umanyi mobile mane bwebe kolachi. Bwebe. Umufuzi wakula nga bakuli. Iwi. Chibere bwichito. Banji nga umanyi umwala nti okola ku mobile mane. Baba banji. Ndi mulungi abantu we bangamba naye abantu we bangamba naye kati mu basajja abo bonna era saabafunamu naye nalinawo abantu bengamba nti abasajja bembe singiddeko like balinga bana naye ate nabo era balinga bana benalinga nti mbe singiddeko waliwo gwe bayita patu. Walo gubaita Emma. Koma. Webali. Mm. Abasajja abana. Ndolo besingide. Ngoje katika bakole lati. Olaba faba wala. Kala kitaze zisinga. Obera na abasajja nga bakwana ba. Ine ngoluso yagala omutufu gogenda okwobulamu. Mpulira.
ngomwagala noga matristi mubano senga muvamu omu ati sinagenda ke wafa bazadde ne bamulaba kuba kati fe ebisere ebisinga fe wafe basista bange banjudde bani naye katinze nawo kiraba bulabi nange manjagala omuntu agenda okumpa ewaffe ekitiibwa kyale nange mbeereko n'omusajja nga omuntu nti nange nkeerwa n'enteekateekera bbange nga bwe bibeera kati abaana njagala osooka okumanya kiki ekiggana ekyaggana okufumbirako abasajja abaana omusajja eyasooka namwagala naye ng'obudde bwange takola ki ayita bulina naye nga sente azita Sente yali azita naye ng'obudde sibufuna. Tuyinza okukola byombi omulundi gumu n'oba nabyo obe n'obudde ne sente. Kisoboka. Kisoboka. Omusajja owookubiri ng'engamba nti owookubiri. Omusajja owookubiri kaŋŋambe nti oba bwali bwenzi n'ebbubanga lingi. Kumwembi ani yali ayenda? Te nali senda. Bwe yalina abaana? Anti abaana nali mbalina naye ng'olwedde sibakozesa. Just ŋŋamba tesitingisa. Inze nedda nze ate ogwo omuzesi bulina babeerawo nga bakwana naye nga sigamba nti oba obaagala babeerawo kati oyo nga ye nga bw'omanyi aba ayagala nga bw'omanyi nti bwakubidde simu oba oyagala omulaba ate nga gwe obudde tobulina okitegeera nga bw'obimanyi kati oyo naye ne ŋŋamba sigenda kukolaki sigenda mmusobola bintu sooka yongera okunyonyola bulungi ntegeere abasajja bawo kubanga olabika oŋŋamba nti obonyeebonye naye naawe olina okubanga obadde obonyaabonya abantu ate mbabonyaabonyaki kuba omuntu omu okuba n'abasajja abana nedda olaba abasajja abo abana oba obayina naye nga oba tobaagala olimba justing oyagala bba testing so ofunemu gwe oyagala atya otestinga abo waako ebyo sibikola naawe sibikusobola ema olaba omusajja ono owookubiri nali manyi agenda kumpasa era nga alaga nti anjagala ne mugamba ampasa mpangisirize naŋŋamba okuwasa okupangisiza naŋŋamba ajangu ewange ne mubuuza toyina mukazi waka naŋŋamba gwe sooka gy'olaba ewange mu butuufu okutuuka ewuwe nga gali amaka tegasobola kubeerawo nga tegaliimu mukazi ng'ebirimu byennyini biraga nti omukazi akola ki wali kubeera omukazi yaliwo waliwo ebintu byolabirako ddala oli lipstick ziri lotion okitegeera ng'olaba nga teraga ntutemu kuba waliwo ebintu byolabirako ddala n'ogamba mu butufu nga mulimu n'engatto z'omukazi n'engoye z'omukazi buli kimu okitegeera kati ate n'ayagala anjagalire awo ebirowoozo byatambula nnyo neŋŋamba iyi no ne banjo kyasidi bakazi bangi bafudde olw'ebyo nga jesi ayingiridde maka g'oli okitegeera nze sifa maka malungi nti oba nfa maka malungi wabula njagala musajja nga nze asobola okuntegeera asobola okumbeererawo kyenjagala kati omanyi otya nti mulimu omuntu mumaka anti era bye nasangamu bye nalabirako bye nalabirangako bindaga tosobola kuŋŋamba nti nze nzije ewuwo nga mulimu engoye z'omukazi mulimu engatto mulimu lipstick okitegeera era olabirawo nogaga n'amaka galimu omukazi namugamba mpangisirize naye nagenda okulaba nga musika busisi takola ki tava gyali neŋŋamba waayi kamwesonyiwe omusajja gwe ŋŋamba nti alinga owookusatu ne muta kubanga era saamwagala si kugamba nti oba ki eyo embeera gye nasangawo nenkiggalira awo neŋŋamba kaŋŋende n'owookusatu omusajja owookusatu ono ye namwagala saagala nkulimbe ema namwagala ate olwabo omwagalako omulundi ogusooka ema lwe lwali olubuto kwekwali okwagala lwali olubuto ndowooza watereramuko mule kyankuba wala kuba yali andaga nti anjagala nga bw'omanyi nti anjagala namanyi ofuna olubuto yema omusajja ne mukubira essimu n'agamba ng'ewawe batazaala oli mulamu bulungi ndi mulamu kyentigiriza tolinako ebisiraani ebikutambulirako obunanaaeda ebiseera ebisinga abasajja temusalawo temusalawo sigamba nti musalawo ate ebiseera ebisinga muba temumanyi muntu abaagala
omusikazi ne wakwagala era nga oyinayo w'owammanta ebbali ema era ekyo oba okiraba oba okiraba ekyatuukawo nga bwomanyi nti mutulaga omukwano ne mutubika amaaso nawe bw'okola enda omukubira essimu nga womanyi nti nali manyi surprise gyali mu butufu ngenda omukubira essimu yes kukimanyi okubeera ne boyfriend ng'abeerawo naye ng'agamba onzaalira ddi onzaalira ddi naye kati bannaaye nasooka najjako n'essimu nziramu ne mukubira bannaaye n'agaana okukwata essimu essimu gye yanyamba n'akwata ndoza wayita ennaku ngeezi namala namuweereza meseji nemugamba ema ekyamazima nkubuulire nti nekubira essimu nenkugamba nti ndi lubuto notasanyukako nawadde yangamba kimu ffe ewaffe tetuzaala luto lugjeemu era ekigambo kye kyali ng'ekyokubiri nti nga takwata ssimu sigamba nti oba yali akwata essimu olwaba okwogera ekigambo kye ng'ekyokubiri yaweereza ssente ku ssimu nzigyemu olubuto kati emoyo omwana oba ogenda mutuuma linnya ki mwana wa kikazi waliwo ekintu kyolaba mu butuufu ng'omusajja nga bw'omanyi nti abadde akwagala sigamba nti oba yakutwalako ewaabwe okitegeera ate akuzaddemu akufunisiza olubuto kati oba oyo osobola omuzaalira emma nafe osingibwa embeera olubuto nenkolaki olutondula nendugjamu tolwe ndugjamu nembeera awo embeera nenyiga mbeera nenyiga ye embeera yanyiga ema nentereera munene ngamba kankite kambyerabire ewange tannabakola ki osanga mukama wange tannamumpa kati waliwo omusajja bamuyita musa musa yankwana naye nga musa tavaako yadde ekikumi naye nga sigamba nti oba kati kwaba basajja bana nayagalako omu eyanfunisa olubuto kati musa nga bw'omanyi musa musa nga tavaako yadde ekikumi musa nankwana musa nga nnemerako ŋŋende mufumbirwe mufumbirwe musa nafuuka mufumbirwe kwegamba nempulira nga mu butuufu kikoze eki kiri tumaaki buli womusaba kino aa wagaana okukola ki okunfumbirwa nze njagala okuteekamu ezange ng'oli nange okitegeera namutadde nnyo ku foosi musa ono nangamba osanga musajja mutuufu oba ŋŋende kuba embeera yali ekoze eki nenfoosingi bw'ate ogende wa ewa musa musa nga musa jjukira nali mpisemu eri embeera nga ngiyiseemu neŋŋamba naye nnyinza nera okutomera neŋŋamba musa musa nkubuulire nti tugendeko ewaffe atiisi olabe ku baba wange bw'omala omulaba tugenda tandika okukola ki naye ate musa ewa jjukira yamala n'ampangisiriza naye ng'ate talina budde nga mu mwezi alisobola ofuna ennaku nga mmeka nga bbiri najja naye ye yampangisiriza ate nga musa alaga nti akola ki emutwala ewa baba baba n'amulaba bw'amala omulaba ne tukomawo ng'era tulimu eyo embeera sigamba nti oba kale nnali nfuuse mwami naye okitegeera si bwe kyali kati ne tubeeramu eyo embeera eyo embeera yo tumala ogibeeramu nze ne musa musa n'angamba omanyi nti tugenda kukola bwe tuti nti aha mbadde njagala nti nkufunirenga ki obudde atiisi munaku nkole ki nyongereko genda okulaba munnange alabika mu ki mutuufu aha munnange nga nkola ki musa nga akkiriza musa nga ajje wange aye nga tutandika kubeera ffenna ezaalinga ennaku ebbiri mwezi n'azongera nga te ziri tumaaki neŋŋamba ii kituufu musa alabika akola ki omukwano weeguli musa nemugamba nkubuulire musa nti mbadde njagala tugendeko wa ewaffe waliwo akasente akaliwo tukakuŋŋaanya ogende ewaffe okole ki
ochalola baba kadde mu buki mu butongole musela teyagana sigama nti yagana musa achala nachala bazadde ne bamulaba ne tukomawo ne tudde waka hati tugenda okula embeera za mucha nga nazo zikyuka nga nazo chala yee nedda naawe togamba bw'otyo ndi ndike ekikyamu togamba nti ndike ekikyamu musa nga takyafuna budde bw'omukubira essimu awoza nde okitegeera kituufu musa yali anjagala n'anjagala naye ate nga nze mu kulaba embeera za musa mu butuufu ndaba nga zaakyuka nze sirina we siraze kankubuulire sirina nga nze n'essowaani musa kwaliira mala kolaki kujozesa amazzi ago kubanga aha kubanga yangamba wamalojirirako mugenda kutereera n'ensaba oyongera okuteeka musa musala zo olwamu ogenda okusaba nalowooza nako ne ngamba naye wangendeko ku ndagu ne nagendola ne ngamba mu butuufu nedda ne ngamba tekisoboka katonda asobola kangende wa pasitaani anti kati olaba musa musa bwe twava okwanjula ne tukomawo jukira yali abeerawo we nga nange embeerawa wo oyampangisiriza nga wembeera musa nga netubeerawo ng'ava ewuwe najja wano okitegeere ekiseera kyatuuka ne ngamba kanesule ngendewa ewa musa bwe ntuuka ewa musa nembeerayo nembeerayo ngenda okulaba embeera ze zikola ki zikyuka enkuba ekiraane nefumitiza ne ngamba naye oba musa ayagala mwana muzaalire ne nkyekubamu naye ngenda okulaba ng'embeera zikyuka nagenda okulaba omusajja akomawo ewaka atunula kalenda neneebuuza ate kati ku kalenda ate nedda nedda nze nali ngamba nti nga natuuka ekiseera kale nefumitiriza ne ngamba nti oba abalazi no safe days abasajja abamu bazimanyi kubanga yangamba nga nze sigenda kwebaka naawe okitegeera kati ne ngamba oba tayagala muzaalire oba ayagala muzaalire nga kali akaseera wajjani tubeerako babiri kayagala okitegeera mu butuufu ne mpulira nga nkolaki nekimpaliriza ne ngamba musa yakyala ewaffe kansituke ngende ewaka leeta atilisiti muganda wange nfuneyo n'abantu abaaliwo abakulu bajje nze wano ne ngamba sigenda kukola ki kuvaawo ne nsitula baaba ne nsitula ne ssenga ne mbagamba baaba ekisingira ddala obukulu musa yajja ewaffe n'ayanjula wano wembeera kubanga tosobola kufumbirwa wantu nga abewamwe tebamanyi wasitula baganda bo ne basenga nga mmaze okusitula emigugu nga nzize wano kati yali nalikoze ekirwadde yali yayanjula ewaffe nange ne ngamba kansitula ebintu nkoleki kati mbadde etaane babeerawo nembalaga ne mbagamba senga baaba okuva ne leero wano gwe nobanjulira mwami ali musa kubanga era olwadde ye yali azze ewaffe nga ndaba nga laba omanyi nti omuntu olwedda agenze ewammwe akwanjudde mulina okubeera mulina era embeera zaakyuka nga bwe nkunyumiza ne ngenda nendeeta senga nendeeta ne baaba ne mbagamba baaba okuba ne leero munoonyeze wano wenkola ki wembeera wewapya nnoonya nnoonyeze wano kitegeera musa nga musa natandika okukola ki okukyukira ddala embeera ze ne zikyuka nga mu mwezi talina budde bwange mu mwezi mulaba olunaku lumu ng'ebiri ebiseera ebyasooka bwe byali kwegama ebintu ne bintabula nga sibitegeera nati nze nali manyi kyayagala kubanga olwedde yali akyadde waffe bamulabye mwanjudde kati kiki ekyali kiŋŋana ogendewo omuntu wasitukira okugyawo maaba akwagala oba wetereeza nedda naawe si bwe kiri bye byomunaaye ema nedda ema nsaba ompabule nsaba atlist olebeeko kuba buli kaseera tuwulira ebigambo ebipya oluusi nyinza okuba nze musobi okitegeera nga nze musobi ompe ku magezi
kubanga mu butufu waliwo ekintu kyolabira dalanga okiyitamu n'okuba flashback ayo mu butufu nga tewetegeera naye gwe mpa ku magezi ate kikyamu ki Emma Emma singa mbaddeko ekikyamu singa abasajja tebaali mpaddenga ssente siwekiri siwekiri siwenkirowooza nze ngamba Katonda oba tannaleeta mutuufu wange kye simanyi naye nga nakyo nkisaba nti era wabaawo enkomerero buli kintu kiba n'enkomerero yaakyo omukyala mumulidde ye mukyala Aisha n'ensonga ze aloopye Musa katwolekere tulabe ensonga omukyala nozona nga bazinyonnyodde biki ebizirimu n'obutuufu bwazo.